bwana nalubiri bwagamba tobe na mujjawo bachiruma bachirobya ekiranda ekiranda bobatuma katawangwa natete Wazirube nesira niwabarangira mukurakone yazikuko natetengu natirika natirube yakamteo newa kustimo matagala ezaiba niwabarangira Niko kulijuranga bobese Chaliwa kama yenteka Chaliwa na balesi embera Emimbo emikweka Malai nepomo Kala yobitiba Ulaya yekula Gato sebo Nagala yokambwe Twenigaliwa Bakayimbira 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 Abakwize Mesach Semakula Bakayimbira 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 Abakwize Mesach Semakula Abakwize Mesach Semakula Bakayimbira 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 Abakwize Mesach Semakula Abakwize Mesach obugalo basibone banyabo ebirabo birungi nnyo kuliko engule oba gye tuyita award kuliko ne certificate ey'enjawulo esiima Bakayimbira Domarketers olw'emirimu gye bakoze
naddala mu industry eno ya art. Buganda kwe kwaffe tubeeyanziza nnyo, mwebale nnyo okulowooza ku bakulu bano tibasaana okusiimibwa. Mayibaga nti weebale yamala ebintu, naffe tugamba nti tweyanziza nnyo mwenna ababaddewo ku lunaku luno. 2, 2, 1 Balamusiza mwina abali wano. Nja kusooka mbasabe tukube mu ngalo ez'amaanyi. Ezo si z'amaanyi, tukube mu z'amaanyi. Nina ekirowoozo kye nafuna emabega awo lwakuba nkyagezaako okukizimba. Ekisiima abantu baffe mu art nga bakyali balamu. Nafuna ekirowoozo nga tukola show y'omugenzi Eriwamala. Abantu baaliwo ne basanyuka ne bambala bulungi. Nze bwe nali nnyimba ne ngamba singa muzeeyi Wamala abadde atudde wano mu suuti ze nga bwe yanyumanga. Ne tuyimba ennyimba ze. Buli omu n'ayogera ebigambo bino by'ayogera ebirungi bwe biti ng'awulira. Tekyandibadde kirungi. Nindaba nga kyandibadde kirungi. So nga wano waffe tulinawo obunafu bw'okwagala okusiima abantu nga bamaze okutuvaako. Neebaza Katonda nti ninako wenkituuse era essaawa yonna n'atera okukisumulula. Ekigenderwa kyange kwe kulaba abasajja nga bano. Nze nnako we nali omwana n'abuuza nti Kibuuka ayogeranga ani? Nze kennyini ze namusika ne muzza ku bbali ne mugamba oswadde nnyo era linnya emmotoka ove wano. Ne munyonnyolako Kibuuka by'akoze mu art. Omwana n'anneetonera n'angamba papa nsonyiwa era ngenze. Konze. N'ekyo kyonna kiva mu kuba nti nno bagamba akasuka omumiro kakola ki? Abaana bano abapya abazze, abantu abamu abapya abazze kabeere bano bannamawulire abatukwata ebisinga temubimanyi ebikwata ku bantu nga bano. So njagadde kino kinfaananiddeko ekyo nti Mwami Kibuuka bw'aba atudde wali ne Mwami Sekubuge ne Uncle Joy ne banna abalala ne balaba nga abantu babawaako obujulizi obulungi nga bakyali balamu, nabo bakimanya nti baaliko ab'omugaso mu bulamu bw'abantu abamu. Kigamba nnyo abantu nti Katonda bamuwa mugaso gy'oli, sooka obeewo omugaso eri abalala. Buli obeewo omugaso eri abalala, gw'okubeerawo omugaso gy'oli kyanguwa nnyo. Kuba buli muntu akwesiga, buli muntu akussaamu ekitiibwa, by'oba opulaninga ku lwo ne bikwanguyira. Kubanga oli wa mugaso eri ki? Abalala. Bakayimbira baakola nnyo ekintu ekyo, babadde ba mugaso nnyo eri abalala mu industry ya art. Era basebo tubeebaza nnyo. Twongera okwebaza Katonda abakuumye nga muli balamu. Kubanga bangi batuvudde ku maaso. Ne bagenda nga tebafunye na kuwulira ku bugambo bwaffe buno obulungi bwe twogera. Nze nzija ntya kakwate kange ku Bakayimbira kajja katya. Mu mwaka ogw'1993 nalina emyaka gyange egy'obukulu gyali 16 bwe mba nzijukira bulungi. Omugenzi Umar Katumba bwe yali ayita abantu okumwegattako mu Emitros Band. Omugenzi Umar Katumba bamumanyi naye waliwo abatamumanyi kyemmanyi. Mwogera nnyo nga abantu bagaya aliwo oyo. Yali muyimbi nga ye asomera Kollo High naye nga mukuluko ku ffe. Naye ffe twamwegombanga nnyo kuba baagwanga ennyimba ze ku Radio Uganda nga baga oyo mwana asoma abeera Kololo ataakuba ebikonde kati yatuinspiringa nnyo. Era bwe yatuuka okutandika ekibiina ffe bamukubajja naye twakuŋŋaanirawa ku Pride Theatre ewa Bakayimbira. Olwo lwensooka okuteeka ekigere kyange
ku Pride Theatre. Abasajja binalabanga ku TV nga bazanya ndiwulira yingiza empewo bikoze bitya kwe busanyo olwo nsoko okubalabako abaami abo batukozesa interviews fe nze bensobola okujjukirako bemuyinza okumanya nze Grace Sekamate, William Mitanda, Geofrey Lutaaya, Jackson Serujja, waliwo bavirigo bayeko bangi nnyo. Nzijukira nti ba anko abo be batukozesa interviews ezo nga kuliko omugenzi Kasozi, waliko omwami Katolo Bwama abemukiibi oba ne basudde omugenzi ndowooza naye yaliwo kati okujja okuyimba nze nga ndi kati nnyo ndi awo sirabika bulungi nayimba na luyimba lw'omugenzi Umaru Katumba n'ekigambo bakyava mu Uncle Ben ono ako kajja kusobola kabeerewo tulabe kati awo nepita mu kasengejja akaali kasooka akayita abantu akayisaamu abantu 10 kuba twali bangi nnyo okusinga kaawo. So n'olwekyo eddusu lya Uncle Ben lyagamba nti nakale kabeerewo ako nkawuliramu kalinga akalimuko ensa nensobola okukola ki okubeerawo ye Mesach Semakula gwe mulaba ayimiridde wano nti singa ebiseera ebyo abakulu awo ekigambo ekyo omukulu oyo teyakyogera kuba baali bamukiririzaamu nnyo. Uncle Charles nga bamukiririzaamu nnyo, Uncle Joy nga bamukiririzaamu nnyo nga bwagamba nti gwe vaawo mu butuufu oba ovuddewo naye okuvaamu akakale tumuweeyo omukisa kyali kyanjawulo ennyo era nkakasa kyekigere kyange ekyasookera ddala okuba nti nno ndi kino kyendi nga ntambula nga n'ekitiibwa mu bantu nga kijje mu art. So nazaalibwa bantu abo, nazaalibwa kigambo ekyo ng'ogyeko ekyo Bakayimbira baafuuka abazadde ba industry mu ngeri ne bazaala be bataazaala ne bazaala babiyita bikulizire nga buli atandika Kayimbira abagenze Rwanda endongo ne basalirayo nga bakubira Kayimbira Uncle Ben transport atubuze tukoze tutya tukoze oba sente mwazijjanga wa Uncle Ben wakosa simanyi nga baweereza transport abasiranidde mu kyalo Bakayimbira abakozi abayombye Bakayimbira bebayinubyi Bakayimbira nga tugenda ku enjala n'ekuluma n'otambula n'ogenda awo n'otuula waliwo restaurant olabeko ofune ku kyokulya bw'ofuna gw'ofundiriza n'omuyiikiriza ne bagagenda bakuwe olwo olunaku n'omanya nti olwo luwedde. So twebaza Katonda olw'abantu abo baali bamukuŋŋaanya ab'ekika ekyawaggulu. Ffe twali tetumanyi na kumanya nti nno Pride Theatre y'abayindi, ffe twakula tumanyi yaffe kuba yaba ya mugaso n'okusinga National Theatre gye bagamba nti yaba artists. Ba artists abasinga bonna be mulaba ab'omu 93 paka mu 2000 bonna abasinga tulina akakwate ku Pride Theatre. Ate era newunyiza okuba nti neeno gye bali era bagenze n'omutima ogwamukuŋŋaanya muzaŋŋanda ekintu ekyamuzaŋŋanda nti ne ofiisi y'Abanakatembe era naye eri wano bagenze nakyo mu maaso tebakooye ng'ate oba oli awo tebasiimiddwa nga bwe balina kusiimibwa naye baagaana okufuna entondo. Mwebale butafuna ntondo bakadde baffe tumanye biba challenges bingi tubavumye tuba disappointinze mu ngeri ezitali zimu naye ne musigala nga muli bazadde baffe temutudde sites tufunye ffe ebizibu mu industry yaffe naye nga bw'osanga Uncle Ben olwe twafuna ebizibu awo emabega buli omu abimanyi naye nga Uncle Ben bw'akusanga asanga Mesach oli otya gyebaleko mukakkanye obusungu togira bwoti bw'asanga olinamuga mukakkane teyatekinga sites ng'omuzadde yasigala ffenna tukwata buli omu ojja gy'oli ng'akuwa amatu ng'akuwuliriza ng'akuwa ebigambo ebikubeezaawo ng'okola ki. So tubeebaza olw'ekyo ekisembayo mwena ba artists abato abali wano oba Sseruganda kintu kikulu nnyo nze nkakasa kyekizimbye Bakayimbira kuba olwo we batuuse nga tebakyakola shows
nti baba agenze ne bakola ne bafuna ssente naye Obwasseruganda bwo bwasigalawo Obwasseruganda bwe busigalawo Bakayimbira ebeekyaliwo ekitegeeza nti kugenda ku stage kuzanya shows bakola biki wasobola okubaawo obutategeeragana mu ngeri emu oba endala naye buli omusigala Obwasseruganda nga weebuli ng'osobola okugenda ewa munno bw'aba afumbiza muwala we osobola okugenda ewa munno bw'aba alwazizza ekyo kikulu olumu ekibadde kituleetera obuzibu nti Mesach bw'otabuka ne male toyagala kumulabako n'abaana be ne mukyala we na biki byonna olwo amangu ago weerabidde nti oba oliawo n'essaati gy'oyambadde kuliko entuuyo za munno oyo obwo bubadde bunafu nnyo gye tulifa abato nze kati nkuze nvuddeyo mummwe abato kati ekyo nkitwalira mummwe abato abalala nze nkuze kati ebyo sikyatunuulira ebyo Sseruganda abaki Abasseruganda bwe musanga muganda wange oli utya oli bulungi kubanga ne bwe tuba tunyumya emboozi kati bwe mba nnyumya emboozi goyinza okuba oli mukwano gwange leero nnyo naye siina mboozi gye nyiza kunyumya naawe nnyo kwenkana gye nyiza kunyumya na Lutaaya teriiwo tuba tebikwatagana gwe ompita wanko ompita muzeeyi okola biki naye oli ankuba ne ku kifonaga akasajja storage emboozi n'enyuma so Obwasseruganda obwo bwe muzimbye bakadde baffe kyakulabirako kirungi nnyo gye tuli tuweebaza nnyo mwebale nnyo mwebalire ddala era temukoowa temujjanga okwo ffe weetuli wemba mutwetaaga ffe tuli magye gammwe awali olutalo lwonna mba mwagala tululwane nze wendi era abatamanya ŋŋamba baali babisazaasazaako ne babawo n'olutalo olw'amaanyi paka teruggwanga era gyajawulira obusungu birese ono yaliko olunaku nga MC mu 2005 nga bagaba awards naye abantu beewuunya MC wali olabyeko ref nga oli ref afuwa omupiira tiimu neteeba n'ajaguza ref yennyini n'ajaguza kakati ono yali MC ku Pam Awards yali 2005 ne balangirira nga Mesach Semakula atutte artist of the year n'asuula wali akazindalo n'abuuka mu bbanga n'ebifaananyi bikukwata ali bw'ati ne beewuunya ne muswala omukubireko mbuga lunaka gwe mukwano ogwo gwe tubadde nagwo apunaawo era nze muyita mama kuba abanzaala bangabi kana ate waliwo ekigambo Uncle Joy kye yayogera ebiseera omugenzi Omar Katumba bwe yafa ebibiina bingi ebyamerukawo waliwo Exodus Emirates Gibraltar Univox Mirrors ani kati olwolwagera nenge ebibiina bisuse bingi Uncle Joy naga naffe bwe twali tutandika twatandika bangi naye baali basobola bayitamu kakati mwe mutandike mugende maaso kati mujja kwesengejja abasobola bajja kukola ki abasobola bayitamu oli mulungi ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza onootenderezebwanga n'okulumizibwa obudde bwonna nabo olwaleero nga tukuŋŋaanye wano gwe wayogera nti bwe muli kuŋŋaanira ababiri oba abasatu n'osukkawo ndiba mu makkati gammwe n'olwaleero Mukama oli naffe tweyanziza Mukama lunaku lwa njawulo Bakayimbira emyaka 4 lugendo luwanvu nnyo okuva mu 82 paka olunaku olwolwaleero mani twagala okubeebaza fenga Zubairi family naffe tutulowooza nti Mukama Katonda nga ye mubeezi waffe obuufu bwe twakwata butuufu kubanga tutunuulidde Kayimbira weeva wedda oba weeva wetudda naffe tulowooza nti tusaba Mukama Katonda tugende mu maaso n'okulabira ku bakulu baffe bano tubeebaza era tubayozaayoza mu ngeri ey'enjawulo Ssaabasajja Kabaka awangale ndi wano ne Bosa Sserunkuuma ono ye Zubairi ffe nga mukulu Kibuuka ssebo ono mu Zubairi bwe tuyita omubbi kibosa ekibbi kye kino kanakyo kakyogere nze nkola mu ggwanika yanza sino okunyanjula mu bitiibwa ebyenkalidde awo abaseba ne banyabo balamusizaako nze bampita Bosa Sserunkuuma nange nga mu Zubairi family tuli wano okuyozaayoza abakama baffe ba kitaffe Abakayimbira Dramators olw'okuweza emyaka 40. Olunaku namanya nti abantu baweza emyaka 40 neewuunya nnyo. Lwaki neewuunya nti ffe waffe naffe mu Zubairi mu myaka nga 3 egyasooka ne twetemamu tetusaana mu obugalo ne twetemamu aromatic n'eddeeri Zubairi n'esigala eno
naye nga tunaweza na myaka 10 bwolaba abaweza emyaka 4 toyinza butaba wa kitiibwa basebo tubayoza muli kyakulabirako kirungi muli basomesa balungi tusaba naffe omukisa gwe mukozesa okulaba nti temwawukanye naffe mu kutuweereza tuleme kuddamu kweyawula okwegattaga emaanyi tuyanza omukisa guguli guyoli ono ali mu byakulya yula emikisa baane mutuwongere papa nawe sebo tuwe ku mukisa tuleme kwawukana naye nga mu byonna abasajja bannange bakyakulabirako kirungi bawangana ebitiibwa olaba nti bafaayo esebo n'ekira kijja kutegeeza abantu abali wano nange ndi omu ku bayizi mu ssomero lya Bakayimbira era ndi omu ku bagenda okutikkirwa omwaka guno baneesaanamu obugalo ndi omu ku bayizi sebo era mujja kukola ekikofiira ekiringa amanvuuli nga nkyambadde basebo ne bannyabo olwakadde mukkirize ffe twogere ebyo bikomaawo anabala batwesipiki zaabwe nga bakujulize okuva era emizannyo ekisinga nga babagambye waliwo tukola Afribaka Afritalent Bakayimbira era ezo show ziba z'amaanyi nnyo nga lwaki tuzikola twagala naffe Kayimbira tubeera tutusembera kumpi ngetukwatako nga bwe zetambula kizibu nnyo okumenya emizannyo egiwera n'otamenya emizannyo za Kayimbira kubanga egisinga ne wegibanga tebaddemu direct era ebeeramu emabega eyo shows ezisinga ez'abayimbi abamu ng'omugenzi Kafeero twasooka mulabira mu Kayimbira okuzanya ng'azanya emizannyo n'abayimbi abalala mulabya abayimbi nga Mwami Lutaaya abadde wano Mesach Semakula waali abo nabo Kayimbira balinamu omukono kubanga ebatendese waliwo n'akayimba kendawula ka Bruce Mesach yagamba nti abe wankuba omusipi kubanga baali batendeka kuzanya so nabwe kityo Kayimbira tubeebaza nnyo okuba nti mukumya omumuli era mwe mukuta omumuli guno ogenda maaso gwa drama ne okuzanya emizannyo mu Uganda ku lwa Afritalent ne bannange bano omukulu Mike Mabira tubeebaza nnyo ne mwami Abe Mukiibi director wa Afritalent n'abalala bonna bambi ba Afritalent tubakakasa era tubabuugira tukyali ffenna tujja kukola ffenna ogenda maaso okulakulanya art mu Uganda.